Chitalo Owa NUP omulala afudde maziga merere saidi yeyo atenga abadde yaita pasta akabasanya abaana ab'obuwala n'abalimbalimba okubafunira emirimu poliisi emugombyemu obwala Muhammad ssegirinya ne Norbert sewanyana ebyabwe si birungi mbikuleetedde mu masao Federal Artist Ready Bantoni poliisi naye mukutte ensonga lwaki lindira video mu masao Spicy Diana atabuse munnange atenga ko akalulu ke Kenya mbikuleetedde mu bujjuvu wange n'agasinga waawo gw'obaolindirira ku Asha Media yugi kuoli tosetu kangenda kubanga byonna mbikutusako mujje baleko gye mwakedde okukolako olunaku olwaliro kansuubire nti kikyagendera ddala malidaadi sana gwene ya subscribinga tweyanziza nnyo tweyanze gwegwena tannabagenda maaso obeerenga usubscribinga ekigambo ekyo kyolengera mu kale ya redi wansawo kyokoonako buutereevu ogenda kuba ng'otwegaseeko ne woba olina komenti osobola okugitulikira awo mu comment section teweerabira n'okukoona ku kadde ako osobola okufuna notifications buli wenteekayo ovidi empya vidiyo eno gipereka like mukwano tweyongereyo audhu billahi minashaitaani rajim bisimillahi rrahmaani rrahim assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu nze haji kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka haji kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo tandise n'abasibe baffe Muhammad ssegirinya wamu ne Honorable Alanisiwanya n'olunaku olwaleero kooti lwe yali yabalagira okubeera nga bakomawo emisango gyabwe gigere mu maaso n'okubeera nga agiwulirizibwa munnange era nga bwe gutyo bwe gubadde omulamuzi agutemye n'agamba nti abantu bano tebalina musango newankubadde ng'omulamuzi agambye tebalina musango baddiziddwayo mu kkomera ekiko okutuukira ddala ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omwenda bambi era nga mu kavidiyo ako munnange Muhammad ssegirinya abadde agezaako okukommunikatinga n'omukulu Norbert kubanga kati ye minisita w'ensonga za ssemateeka ne siga eddamuzi ng'amuwanjagira amugamba munnange mawo yingira mu nsonga zaffe ngenda kubanga mbateerako ka vidiyo mulabenga bwe bigenze nkomewo tweyongeeyo Atamu sindikirati. Wacho mukulula. Omukulu papa Raila odinga yalabiddwako mu kavidiyo munnange ye nga yatandise ddawo okwezinyira mu buli ngeri agamba akalulu kano agenda kukawangula weekoledde vidiyo eno ng'akulembedde n'ebitundutundu 5 ate nga ye amuddiridde omwami William Ruto ng'alina ebitundutundu 48 bo bannayuganda abawangalira ku nsalo ya Uganda ne Kenya Busia tebaakoze bagoberera bigenda maaso wali mu ggwanga ly'e Kenya bagamba nti munnange Kenya singa eba efunye omukulembeze omulungi ne Uganda oboolyawo eyinza okutereera naddala
emiwendo gy'ebintu egyekanamye ennaku zino embubbo bayinza okudduka wali mu ggwanga ery'e Kenya ne beegulira ebintu nga biri ku bbeeyi ya wansi. Nnja kuba nga nkomawo mbatuseeko ani Kenya gw'erangiridde nga omukulembeze waayo mu maaso awookatono. Ate nga bo abaddusi abawangulira Uganda emidaali gya zaabu mu misinde egibadde giyindira wali mu kibuga London olunaku olwaleero bataka bayaniriziddwa mu ssanyu nga bw'olengera mu kavidiyako. Mukuliko eyo bannaffe amwe bali kutumikinga proud. Ate nga ye omuyimbi wa Weasel agava eyo si mawulire malungi. Omuyimbi ono yakuba omukazi nga bwe tuzze tubiraba ku social media, naye nga bo bafaani baavuddeyo ne bagamba ba promoters bonna oba abantu bonna babadde bayita Weasel ku show bazisazeemu okuggyako ng'avuddeyo ne yeetondera public munnange. Naye nga ye Alex Muhanje ekintu ekyo yakikoleddewo era nga show Weasel z'abadde alina ku comedy store yazisazizzaamu okuggyako ng'avuddeyo ne yeetondera mukyala we n'agamba tagenda kuddamu kubeera nga amukuba munnange. Bwe tuddako sayidi eno omuyimbi omutanzania Diamond Platnumz yeyiyemu endege helicopter era yeeyo gy'olengera mu bifaananyi awo munnange. Congratulations papa baba. Ate nga ye omuyimbi Spice Diana munnange avuddeyo n'alangirawo bonna bonna bamuyita omulogo. Yimbo munnange yasaddaako omwana olw'okuba mulogo ng'ayagala kukola ki music w'agende mu maaso. Avuddeyo n'abagamba mmwe abawoza nti mulogo mwamulabira wansi mulogo nga temuyira na bukakafu munnange. Ngenda kubanga mubateerako mu kavidiyo kano ka seconds ngana nkomewo tweyongereyo n'amalala. Gundi mulogo manya naye ki? Mulogo. Tosa amanya mulogo nga toli mulogo. Tegeza heira muloga mwena. Obobi manyo. Manyo webaloga. Kwanga omubi. Asimole manya mubi mune na. Just sing am chuli demchululisi wat. But since no one has, you know. Oli wama manyiti ndi fake. You can stay away from me. Then. Oyagale. Omwami oyo gw'olengera ku screen yo abadde amanyikiddwa nga Kasoma Legacy era ng'abadde mukwano gwa Young Mulogo otadde ne pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kigambibwa okuba nti omwami oyo yafiiridde mu kabenje mu kiro ekyeyakesezza olunaku olwaleero bambi. Abadde munna NUP lukulwe era nga mu NUP si masanyu maziga meereere bambi. Kitalo nnyo, kitalo nnyo onyini ddala. Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuza ekisa ab'enganda bagumye emitima bambi. Tuddeko sayidi eno poliisi ye Kayunga erina omwami gw'ekutte ng'amannya ge amatuufu ye Andrew Ssentamu. Omwami ono abadde yeeyita Pasita Mugisha era ng'abatuuze babadde bamumanyi nga Pasita. Omwami ono abadde ajjako abaana ab'obuwala endagamuntu n'abasuubiza okubafunira emirimu naye nga abakabaasanya ate oluvannyuma n'atabafunira emirimu munnange. Era nga poliisi w'ejjudde mu nnyumba ye esanzeemu omwana ow'obuwala ow'ekibiina eky'omusanvu bambi. Naye nga bamututte ku poliisi ayogere. Ate nga ye omukyala eyalabikira ennyo mu butambi gye buvuddeko awo ng'anoonya obuyambi bambi. Kigambibwa okuba nti omukyala ono yafudde. Yawanjagira gavumenti emujjanjabe oluvannyuma lw'ekizimbe kya poliisi okumukuba ate nga naye yaliwa poliisi era ng'akolera gavumenti. Gavumenti teyamuyamba. Naye nga ekyamuse kulemererwa bbiru za ddwaliro bambi. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Ngenda kubanga mubalekerako mu kavidiyo kano mulabenga bwe byali nga tani. Kambanjulire Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ng'onakola ku nsonga z'amaka, ebyenfuna ssako n'endwadde ezitategeerekeka. Oyagala kugenda bweru wa ggwanga, visa eganye. Oli bweru naye nga onoonya omulimu, gubuze. Oyagala kufuna butuuze naye nga byonna biganye, mukubire ku nnamba y'essimu eyo okumanya ebisinga. Nagenda wa DPC, nengenda wa RPC, naye all in vain. Ne ngambe sombako ngenda human resource wafe ne munyonyola naye all in vain. Ne bangamba you apply, I applied, ne ntwere ndipaka ne batwala file wa ne bagitwala e Kampala. Kati bwe yatuuka eyo file we yatuuka e Kampala bagenda ogikebera nga confirmation letter eya Dr. Rubanza teriimu. So they raised me from Kampala ne bangamba You go to Dr. Rubanza. Akuwe baluwa, e confirming anti nyumba ya kukuba, then you email it, never otaja because we know you are sick. Just email it, then we see what we can give you. When again, the word Dr. Rubanza,
nemu nyonyola nangoba mu office nagamba genda wa welfare akuwe baruo jenayo nenkomawo gwena komawo nenji mutwalire baruwa ne bajimpa gwena mutwalira Dr. Rubanza nagamba ah sina bino byena kutumye na igina igo ne admit ya signing baruwa ya ngamba ste wali chengenda kuandikira I know you are after money Omala genda kwa janjabi damu mei ni uonye. Katisa wazi ni ulikuja kukunta wanya wanombo. Ulikuwa gara sinze kuwandi kile ogendofu. Nesen, nangamba sigenda kuwandi kila baluwe. Yada nesen tezo to genda kuzifuna. Nangamba ila wana if you keep on disturbing me coming in my clinic all the time. Nangamba I'm going to charge you of indiscipline. I even detain you nesalale woyo that small man of yours wazi wa musale. Nga maneta atankoze chivansu kumia gwe dokita wapu wa polisi. Pansi ndi senzi jejoli, umpe vieta agisibwa. Nangoba mu office, nangamba fuluma mu office yange never to step here again. Nangamba angu nzunga zunga ma office, mpite no neno. Mama wa itireno. So the money demoralized me. Zembera zimempaka mbera zimozendimu. Ndakati sina wenzirukira office zona sina wengenda wa bosi wange because they are all away I'm sick nyumba yangu hira but not even checking on me to but we know mulwade wa ubalax kati we nalaba banzunza banzi zeno genda wa rapisa kuzeno genda wa dpisa kuzeno na sala wone ngamba ka oba kufwa kati kantule munju mfe afu today